Okuva omwezi oguwedde Kkooti lwayisa ekiragiro ekiteeka emmaali y'obusiraamu n'ekitebe ky'obusiraamu ekya Kampala mu kaddo okubitundira ku nnyondo. Okusobola okusasula omugagga Justice kyabahwaho obuwumbi 19 singa Uganda Muslim Supreme Council eremererwa okumusasula ensimbi ze kati ng'esigadde ennaku 7 nsale salona gweko. Leero Kkooti ejulirwamu emirizi enteekateeka y'okutunda emmaali y'obusiraamu yali yateekebwa ku nnyondo. Okusobola okusasula kyabahwa bino bibadde ku Kkooti ya Trade Tower ebadde ekubirizibwa abalamuzi okuli Irene Mulyagonja. Godfrey Kiryabwire ng'oludda lwa kyabahwa lukiikiriddwa Pulida Ahmed Kalule ate ng'olwa Uganda Muslim Supreme Council lukiikiriddwa Akram Kyambadde. Obula bannamawulire tebakkirizibwa munda mu Kkooti. Kitegeerekese nti abalamuzi okuvaayo n'ekiragiro ekiyimiriza okutwalira emmaali n'ekitebe ky'obusiraamu ku nnyondo kiddiridde oludda oluwawaabira okuteekamu okujulira kwabwe ku kiragiro ekyayisibwa. Oluvannyuma twogeddeko ne bannamateeka ba Uganda Muslim Supreme Council ne batubuulira Kkooti kyesazeewo. Ebintu by'obusiraamu bibadde bya kutundibwa ku nnyondo. Naye amawulire amalungi nti nno omusango guwulizibwa pano y'abalamuzi basatu era bonna awatali kwekutulamu ne babeera nga bakikkaanya oba nga bakikakasa nti ebintu by'obusiraamu tebigenda kutundibwa mu nnyondo era ne batuwa state of execution. Kigambibwa nti oludda oluwaabi terwasooka kwekenneenya bintu byateekebwa ku nnyondo bizitowa kyenkana ki okusinziira ku ssente ezeewolebwa. Nti nno ebintu bye baakwata ngawo mwenna omukimanyi nti tewaliwo valuation y'ebintu ebyali bigenda okutundibwa. Nsonga ki? Nti ebintu ebimu bw'obibala ssente zaali zibivaamu zisingira ddala abantu bano bye babadde bakola ki ze babadde babanja. Abalamuzi bakkiriziganyiza basooke bayimiriza ekiragiro kino nga bwe beekenneenya okusaba okwateekeddwayo ekisanyudde abakungu okuva mu Uganda Muslim Supreme Council. So abalamuzi awatali kwekutulamu bonna bakkaanyiza nti okutunda ebintu by'obusiraamu oba emmaali y'obusiraamu yonna ibadde ba nga mu list ibadde ba biwadde byonna tekyali kubikola ki tekyali kubitunda. So obusiraamu ebintu bikyabirina nga omusango ogwo gukyagenda maaso appeal tugenda kihandolinga. Amyuka sabandi swa Uganda Muslim Supreme Council Sheikh Muhammad Aruma asanyukidde ekiswaliddwawo. Ekyo tubategeeza nti ffe tuyina trust in our judiciary era bakoze ddala bulungi era balabye ensonga where it is era so kyekyo twebaza nnyo judiciary byonna balabye ne basalira omusango. Ahmed Kalulelo ya wakyabahwa naye ayogedde ku bisaliddwawo Kkooti n'ategeeza nti kino bwe kitajjawo nsala ya Kkooti ebbanja ly'obuwumbi 19. Samuko mu kutunda tekitegeeza nti ensala ya High Court evuddewo. Ensala ya High Court esigaddewo nga bwe yali nti Uganda Muslim Supreme Council tujibanja obuwumbi 19. Agamba nti bwe baakusigala nga bali ku mulamwa gw'okulaba nga kyabahwa afuna obwenkanya era nga si beetegefu kusala ku nsimbi zino. Ensala eno eweereddwa Kkooti ejulirwamu tetegeeza nti wadde nnusu kwezebbiyoni 19 evuddeko obanga judgment ya High Court evuddewo. Ekikoleddwa twali twasaba okutunda ebintu ebyenjawulo bye twali twakwata ne tuteeka ku nnyondo. Kkooti eno egambye nti awo muyimirizeemu mukwateemukko okutuusanga okujulira Uganda Muslim Supreme Council kweyaleeta mu Kkooti eno kuwuliddwa. Tutuuseko ku kitebe ekikulu kya Uganda Muslim Supreme Council ng'eno tusanze abasiraamu bajaganya olw'okuwulira amawulire gano. Twevumbe mu kafubo ne National Chairman wa Uganda Muslim Supreme Council Professor Dr. Lubega Muhammadi ng'asoose kusiima kitongole kiramuzi olw'obwenkanya bwe bakozesezza mu nsonga zino. Agala okwebaza judiciary okutuwuliriza enduulu ze twakuba mu kaseera ako akazibu n'okutuwa omukisa okutuwa abalamuzi abasukka k'omu ba justices bonna abakkiriza olwaleero ntwali batuufu okwekubira enduulu. Bona asabye abasiraamu okusigala omuntu omu mu kiseera kino. Ekisinga okuba ekirungi kusigala nga tuli omuntu omu. Nabo tulaba tetukkirizaganya kubisinga kubiri principle tukkirizaganye. Asabye omugagga Justice kyabahwa gye bateese ne Supreme Council baawukane nga teryanyigiriza munne. Executive ne management ya Uganda Muslim Supreme Council. Inshallah tujja kutwala ensonga eyo paka ku nkomerero yayo. Okulaba nti obwenkanya bukolebwa eri Supreme Council ate ng'era bukolebwa eri Muganda of Justice kyabahwa. Tunaasanyuka nnyo kya busiraamu singa tukikoze nga tuva mu kuteesa. Era nga chairman
Changa Muganda wange. Budget this. Tuvo mu kintu kino nga tewali akozeza munne. Ibrahim Sabunya, Delta TV ya Masukuru.